Yes. Look what the other nationalities. Saida Bomba Asari dawa Chidu makuu ya berawa Chidu makuu ya professor ya Sumera Yellow University Nga mwana mutonyo Na bera professor ya make Yeta bera vice chancellor Yeta sobora Bera chancellor wa Uwimi ngu kusati Yia di selfish ni kabaka Kasona mkuri lama divani Obo mwana ya limu musaibu wa bayi Kupanga mwana Fent is a queen is a bench on a man Is a bench on a man Atipuli wemu bako abantu basajuka ee gwebinde abaganda bo balimira wanje kubira ya musomere ya mukbe amukboru wombo lwenkabuko katikiro kasaba mukboru wombo lwenkabuko katadda mengo damu lajiza ni president wali waba munonyo president wa president ya ina magezi na ye chiki kimulemeseza okutwali gwanga mu maso era ko boli tuchita Suleimanic Suleimanic judgment tell chief justice once you na akwata buyinza ngataina Suleimanic judgment wana mu Uganda muna muzali mwogo aina Suleimanic judgment katusi katusi yeka yeka twali mu muzi yali akoze ki Suleimanic judgment mu Uganda katusi ya gama tuwe mwali mukola constitution mwateka mu valve zimeka biri biri tamu limits ne age limits bena mbije mu chowo wongole katuti chali tichali constitution that was a judgment katusi yena munyigira ko kubogolira mutani wange ngaze mu court is young but bright Yeteka yeye ka sit down nuri mujayo yes mugizi we intelligent so kama tino naturally intelligent wali moyo mukoti hey na mtu uza kutaka kupanga bwana mtu tatusi nali mujayo mwana ngi nali mujayo adomo mu oyiro sa mujayo we naturally bright and that was the second mkodomi wa PhD professor Sonko era ne wunyiza katonda nti kale emitwe ejo natabuwa mulala a man with a doctorate bicho kama ntino buli mugezo omutoba ndi gutemiye ko ne bagulekera omulala ye na agenda e katonda yali baddo bonga abuwa ku mulala abageje nyu tumanye ti abasajja abalasha okumanye waliwo abantu abagambi nti wandi batandikidde we etendekero na ye eri somese ebintu bintu kubanga amagezo ogenda nago faza omulala bamwita Kiganda yakoze statement jesu mulirangako era nageze ne mukwata munga ne muganti nzo mpadde ekyo kuvumira ka abantu yagambi ti omulimi omu ebuyindi yakwatanga containers bidi bidi enamu nenju netonya naze tikakushi kumugongo ngo batukireka ngetonya tinachi mazi mazi etonya ne mubuza ndikati oneti kirachi kubanga tugenda okutuuka eka nga tewaliki nga tumuli mazzi naga nti ate gwosinga ono atatiirika magezi gwofukirira byetulya walimu gwalabya ekidomola ekitalimu bitulya ekifukirira yagambye abawumufu fe abawumufu oba muddiini oba muki fe tuyimirizaawo ekereziya fe abawumufu yagambye nti munjafa munjafa munya munje ani atafuna munyafa munjatika bezibanga munjatikazo muri bwa mfuna ngenda ni njatikazo ye kagare kwa soko la bi ani ase na amazi na sede ze kube live muka gwe kenyini bana abate kebi egundi abaganda tukuyita kutengeta nge ekidomola kiri hafu obesu amazi kagenda gigayika but who has ani yali agamye nti afukirire ki era omuddo kuba kusi kukubo yagamba umufu faze Kiganda yagambye nti kontaina ezitaliimu bituli tezifukumira birime naye abalimu ebituli abawumufu naye omukazi abata musazaala ayina kuwumuka bajini ayina olubuto
Ngo predictinga tu nemba ganti 2021 ku performing abubi kubanga ibintu mu abantu bikoze mya mwe riyo list nemba ni kakatapo kan nemba ganti sudir mu bi banka ine mu jajisese olabanga asika mutebire amusika eh banka yete bajezao tababonyabo ni babamana ne bajimuwa obati banajimu yera singa mu court ni tubachana jiteka ateba ina ku compensating ateba ali basiru nyo luansong. Ladies and gentlemen, God bless you. Offered on Friday, 11th August 2017, after my interest call program at Impact FM, completed at exactly 9 a.m., my residence at Shengera. Takona kono katika wali. So, bulibuli kempuli dikitinga, chibera yu. Kakati, nengu gamba, kanu. Muhoz holds the key to Uganda's future politics. Yes. Tuina uwa musula. Akukonga kaneno kusinga kubuli. Ukala, anto chita scanning. Mwa wandike bitabu nzimbala pa wandike bitabu evidene. Uru bayi chitabu chemi tuwale kumi. Tukita scanning na mauli tukacha ina binene biyogundi biya wandikanga. Kwa nwa msaje ungisa. Scanning. Tuwelea gara kubira u. Amauli 15 minutes. Inkumuli the sports, international, bulletin of news. 15 minutes nga gawe. Yes, gawe. Sabasajja Kabaka alukoma nanta wetu yotamanyi. Mr. Museveni, not His Excellency the President. We don't have space. Mass communicators, we don't have space. Okay, ditinga no katambuza umbwa. Yes, we don't have space. He's Kaula mukuru tambale. We shall meet in the open. Eh. In a different room. Nenu yetegera. Kagame ngubuliza. Ndikitange. Kuchara kwa niko msajja, nze nakalaba abantu babiri Muwana Suleman, nenze mpana Museveni na chitange. Wacho wana Museveni? Beba ina magiza aga singa aga Suleman. Museveni ni chitawo? Ni chitange, beba ina magiza aga singa. Anti ye Suleman, ya liyasa vye katunda, amuwechi. Amagizi. Ateba nuboba zari baba linacho. Bote baga soma. Mbaga kwa wadi. Ize kesei, ndi basesa basi ngumula muza amagizi. Baba na muzibe galira yu nipaka anti umuna muzake ndi ya kubasesa muate kawubashi they tell you how people perceive your judgment sume niti katibachi ya limu basesa babi iramu babi iramu banda bafukula buli kwa mwa mwa bafukula na hii babi iramu you see umuzaja bani wa mwita ena mkana nga mwita boza sesanga Sesanga yali munywanyi nnyo ewaffe Kalagala ate Kalagala era nakyo nkyagala nnyo gwa nti ndi we Kalagala jajjanga yava Kalagala ebbowa kale yava eruka ye wakitawe n'ata abaganda bedda baatambulanga baalyanga eki emitala abantu abajja mu kibuga ate bali abatuva emabega ne bawambayo teri muganda yafa myaka gy'ataano atayina nte era nga zibeera mu lukoola Teri Muganda yafa mu myaka gy'ataano eyali tayina nte era nga tayina mukazi bunyuma naye wakati wazirina yes anti bw'otegeera nti ekintu mukiina proverbs oweganidde ne bamulabira ku buyana kumaliba ga buyana if we want to know that the man own is a hard a shuyard of vocato Olaba kuyana buliba kuwanga buba bufa amakere biki Muganda akugati buliba bwebo tinge kage gulente 60 shillings what teganti kilo yemwanyi umpita mukaga ninabiraro byante so baganda detected the value of cows bakita fevali basina umpita mukaga ninabiraro byante ezaka limpa kazi gwera musazi Na hivyo wachaba gana? Baadi sikinga, baadi sikinga ngante. Kuzike ndo kunyua. And two, abaganda, but liberation of women.
omuganda nganti ebyabalunda bikoma ku ttale tebituuka waka anti ku ttale basekinga nga abakazi baabwe omukazi abaali awo nti gundi yakusekinze ku ttale He was a man. Oyagala kundeka kwanne mwandu yagala kola ikozi ne musajja wange mumanya aine mundu muzeiwo ebera mu rusuku jayejima ngateka ko kabuti ye yatimatano ne ngato pane waliwo musajja yali ne my father mu second ward wo omusajja yampita yali matuga nani bifana nyabina naye ndoza kati yafa mutabani we if you have those photos of my father with this man ini matuga kubanga aine yali awo Kuru mnegwe yali naye yantwala koyo kuluwe Masaka. That is the inner photos. Kubabu likasero sanguno yali photographer mu lutalo. My father was a very good platoon gundi, commander wa parade. Mulefu yiko wapi? Musajja muwanvu. Yakingamba nti kuolibeera omugezi yangamba ebintu ebyo. Bibiri. Nkasobera ng'oyina omulimu gw'okola ogutakuggyawo. Nti bannange banywanga omwenge ne bagenda mbakazi ne bakyakala. Naye nga parade nze ngituumira. Mulefu yiko wapi? Nga mulefu talabikako. Ate mwogo hizo kubulawo nangambe ekintu ekyokubiri kwa likwata omwana wo n'omutwale w'omuntu nti mutwale wa kwezi bwaliba omwana omulungi ali ending up ng'akola wa kwezi omwana wo baba bamugye waka kumutwala mu garaji bamutwalirewo mu garaji bweyeyisa obubi nga baga kwezi aganti mirundi twawoye omwana mubbi yes my father told me Fulendi wo baka itanga kuweleka. Kuweleka. Mbanzi zi omwana ni mkua. Tiaraga mugaraji. Let him go to the garage. So straight away. Sikuwela uwo. Umukazi amulemera. Ntio omwana umugomfu kati umutwala nzo umugomfu na umujawa. You end up being a houseboy. Bosawa waka. My father told me. Mukama wa malanga kugoba kwa mulimu no genda. Tuwe gobanga. Sira baruwa ya musibili dismiss. Wadumu kwa njosi na njuma na niyomu na nyoramu na mfuko ejitolichi na mfuko lugo siru. Kakati kuchichakule meza hiyo. Kitange, nzinamula ba msajja wange nga agenzi murusuku achijeyo. Kakati, sesanga yali musajja muluwanyi kuchara. Agenzi wa so musajja mkampungu mkatale kabiranga ulu wako. Lwa kusatu. E kampungu? Mpaka kampungu manyewu. Andi e kampungu. Empungu sajja nga neziri ebikoze ekyo. Ebisigalidde. Abasajja bedda nga agula ekikanda ky'enkejje buli lwaku. Lwakubiri. Lwakusatu eka mpungu. Ebyavanga eri ekkooki. Buli kintu kyonna bakigula lwakumeka. Lwakusatu. This way open market. Nga mudduka bakuseera. Kakati abamukazi b'omusolo nga nabo gye babeera n'abasezi b'evi. Era nga balinda lunaku bakinyuzi w'otegeerera ng'obeera n'erinankani emabega By the time I came in Kampala, bali twalina abasajja bakinyuzi abatambulanga. By the time I came in Kampala, saluni. Nga kuhuino wali. Baitaga umu katua. Mumiti. Nenga baba akagoye kakusiba. Kandukala. Akajakona, akatekapona, akajakona, akatekapona. Nga babere nebi kune mamega. Saluni za jabuzi. That's why I call it development. Nti musisi ya kwa mwabe ya miti. No. Aba ntukasaba ate gira nti saluni zizi. Irabe nali muwebajira bahajati mkuwaya ba. Mchala anju babani hapo. Nga papa mingi mfiri, wamu itanga totobaza. Totobaza, yu pamu, yu kutotobaza. Ilo msaji ya soko kula saluni mkampala, wamu itanga anko ani, diki ani, vitu saluni. Nga totobaza, kutotobaza. Anti vitotobaza. Babi itanga totobaza. Nga vitu njano kutenye. Nga vitu njano kutenye. Nga we nari mkwa kwa tanga totobaza ze mfiri. Bako dina msafi ni umukoro msaji ya mkukura yali mkiga. Nga avamu chifumbira. Ene kawimbi. Tekuli bia. Kuliko mubisi. Na so. Webajira. Mbiju kila. Na lebata trade ya. Webajira. Nga basajja baama. Present ya londo msajja wa bata trade mchigenyi. Yone sinku do not bata.
better trade nekati ensi ya yono nekatawa amali mtu yalisha wanyi kulia nyama ajiria kadi ya na amaliba bano bapu ya toka marukuma jetufu nanga kumu lehebe mpinga kundi gunogwabye ni kukamara kwa gunogwabye ni kuwe nenye nembua abantu wapa janga baga matibali ya nyama tibali ya chi nekati nyama bajiria no kusimu mwazi kakati kukuli na ndikitange yasanga pakubinyimba yasisanga ngekunde kutapa bajikuba anti yatu omuntu mukatale ko mubulu yamutendo zakano kagundi kabwete kakola eh yamutseja eh voiceja is the voice coming and you can back it up mm kagazi sisanga yatu omuntu egindi mukatale mukatale ko mubulu abe kampungu ne bamubirezi bajye barumba sisange karagara polisi yali tekola mbiseri polisi nga bajimanyi bali batwalianga mateeka mu ngalo ate omanyi nti amu strong believer in mob justice ozagala nyuma ndu musajja wa mob justice nina bana ba lawyer tuseka busesi mutoyagala buntu bulabo anju mutani wangu ndali mu parliament yanga ne tata obera ne mundu ejiro kolaji oja kuba musajja abuka ekikomera kwanze baba yabuzo bayatami abulira wange ba babukubi ajejeje kakati abasajja banya bakutta tunonya ngweza akutta nizitalabika ngongo buke chikomera bari wayo mera tibanzise chi olugiru olulagala lwa muliranu wangano kwebaka Ngaluyenye yabwitinga wali wichi chiwana nisibiriza kakapa nimaru chibala mungene chikutse chibu kambanga chibu kutaka ngule kulagala obudde kucha ngulagala lokutawanya lokutawanya nabanga Wala wala wiwanika. Ala majo bwana ngabuduka. Eh nembu yibize nembu kama rwachi mudu. Bantu kama bwana watamale mirundi mutemu. Nembu kama. Mu ne buri kama ne kawo mutwaro gumu. Eh ne bugenda. Kati bwana twane wotsi wa mutemu. Mungi. Ngambo bakadde babo babagambo awumisa omuduka. Kimuyimirira. No mutami futayimira wo byakiro. Ero oganira wange. Nzamu very sensitive we. Kagari munaye kitanga. Kitanga asanga bakube nyumba yani. Yasesanga. Yasesanga. Ye kwese munachi. Bambi. Nyabana. Adefa mu Buganda kashoko bendule baganti umula umula umula. Ngoma nyabajja. Bajja. Sesanga te yuli yoko baba bantu bali ba muchawanda. But I think it was a condemned family because muto we buza yaine njofu. Ngashambula ninjo because he only person I saw with elephantiasis in my village. Kakazi, mirundi ya basanga pa kubinyumba bagenda kutoka kwani. Kusesanga. Na bagamba, mukola chi? Gwani ya tupokole ya ntize mirundi mutani wa sembu ya. Tata wa ya di sembu ya. Hei. Yola unu mkulu wange sari ya sembu ya, tuinaone sembu ya umra. Kakazi, na bagamba ntize mirundi mutani wa sembu ya, mukola chi? Muku benyumba ndi tumutu hapa kutamundu. Nabaga bagenda basiba. I have a solution. Well, why not send a one? Ti. Tufunde chibanja cha. Chasesanga. Well, why not send a. Bachi kutu emituwala obana. Obankaga. Saja bali bambita kakoza nazi chimu. Nazi wabali. Ewa so muntu chengu gamba mze mirundi ne musefe ni bansingira Suleiman kakati na haba wa mituwa laga bazi kaya ni abukaya ni baddayo kakati wama lukudayo na agamba sesanga na mukazuwe na habana sesanga gula u mirundi uja kunze sabante wali bagenze na hichi banje chwe nchikoze nchitunze chwe chikununudi ekibanja kyali kuyambye ekingo ofudde mirundi esikotedi sesanga n'abaana be n'omukazi tukaliisizo tawun saamwe kumi n'emu nga bukya ayina ekimundu kye kiriwa nomugongo akikutte kino ekidda bwe bamuyita muzira naye nze musajja wange mumwenya ekikolaki akirina teri muganda atalina muntu mbiseere buli omu yaj abazungu basanga emundu eziri wano nga mpitirivu gwegenda osobe Luka tiatuka murubizi lwa kabaka. Mwanga agenda kusayininga bwati endagaano. Etwala Buganda mubunge. Buli mwami wa kabaka yeje ne mundu.
abawalambu bwe bali bazirese abakiise mu lubiri lwa Buganda buli omu yajjaji wani anti abawalambu bwe bazibawa hee okay but stage bagenda okujanga ready abazungu disamu di Buganda. The army commander of the Buganda army was called Mujasi. A friend was a rank. Yes. Anti baadhi ba sisi wa msaada ni baadhi kanyuga hati tax. Kakati msaada jamuerekera. Amuerekera. Bwato kiri baro ya bima saka. Nebunga anti ya. Echi baadhi chuo chituzi na kituzi. Mwai diza mirundi eti ali diza mob. Okujo kuta. Okukuba n'otunda n'ekibanja kyo okukubula kamera kitange ne bamuyita mu kkooti abalamuzi b'edda tebaalinga bano abaalidde abasente if we wanted the freedom you go to court bali babaalidde edda sente omulabira ddala ng'ali biased ku nsonga entuufu yennyini kakati emirundi bw'atuuka mu kkooti bamuvuna ntuliibye mob okwonoona ebintu bya sesamu n'okumutunza ekibanja kye anda kowaswe mirundi yagamba omulamuzi tewekitiibwa omulamuzi nsaba okimumpandeetera omulambo e Masaka ogw'omusajja gwe baakubye ne bamutta kyoli muli bwabafu nti nedda njagala omulambo ogwo baguleete wano mu kkooti ogende e Masaka mu ggwanika mugyeyo omulambo gw'omuntu gwe baakubye ne bamutta omuleete mu kkooti wano omulamuzi n'amugamba nti ekyo nga kinene ninyinyonyola n'amugamba nti omulambo gwe baakubye mu mob justice oguleeta mu kkooti muno kwogere yaguse tekisoboka kakati oyo omusajja gw'olabawo wa nvunaana sisanga babadde bagenda kumutta na afuke ngaoli gwe batiddewa yalinnumiriza nga si mulamu iyo si birungi judgment abasajja benda nga bayina he wouldn't be standing there accusing me of leading a mob to kill him. You go to Mulago Masaka Mochale and pick a man who was lynched by the mob where they can come here and tell you my lord, who killed him. Take some book about a child. Omulamuzi yamugaya ayogera ebintu bibiri. Yagandi if in every village we had a man like a Mirundi, mob justice teyali baddewo. Two, he was innocent. He rode his bicycle back home. Kumanga ya mutasa butasa. This man, I helped him. The mob was reaching him. You bring me a corpse from Masaka hospital. I want to order bakai. That's why me am not surprised that you have lawyers in our family. Rundi was a rule. Nika kati. Adaba lawyer bedda. Batambulanga ne gauni nga buli omu ateeka musinga tukuna sente yesu sanga tebamuvunaana ku ttooli yesu teyali ya manda yesu yajijinga kuki anti wabeerawo ku Greenland mirundi yadisolved the problem nga amaze okuliyira bali emitwalo aga nga tewali akompunyenakati bwekiri kaka baamugamba nti w'emiliyoni 15 nagaana nagajagunjagula waawa owebutabika ono omwana gw'olaba yatambula n'agenda eggulu mugezi ate nabaga nti oyo omwana bamuyita ani mutegedde nabaga singa yali alabye nze tebaali musibe na musibe self defense oyo omwana gwe yali naye omulundi kitaawe ne nnyina ba politicians e Burundi omwana addukira wano gw'otomera yiye ine ibo buli akutomera gwe anti ali mufia gwe yange jitomere nkubala gani agwe iyo tuba jitomera nalinda kunzita kasirie gwanga omusekero ya muimiriza wali yamukuba ekibuyo ruinga Museveni ajja na manyone gafwa omusekero yakuba ekibuyo igundi kasirie oluyi ngata mutegedde kasirie naji mujireyo kamuyita kumutwali yamukuba walaba kasirie bamutwala mukoti maso abaana bakusasira bwe bamuwoganira ne bawoganira abaana yakuba emipiira ku ttaka kasiri ne muganda naye mwenye ekibi kyewakoze leka kukuba motoka zitwala miti emotoka zitwala kati tools ebibira baabigaba gavumenti yegabira ebibira era ikanteriyo ekibira kyempanga kyamukakanizi olaba ono musajja ofuumi ngono omuli wa sente olaba ayogera ebibira bya buganda babimalawo ebibira bya buganda babimalawo ekyamukanizi olaba ekirama muhakanizi yakijjawo yakibata yaki tukiyita tutya si bataling
tuchita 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 mulungereza swapped ya swapping anatu wa mchino anatu balide batwala chiri echi chibira cha mukavanize echempanga niyo mulabo munefu no muri wa center ina chanye batwala ebya bukandi kekati I want to tell you uwokubiri gwe manyasinga Suleiman Museveni Museveni yashinga Suleiman amagezi amagezi atia why Museveni yalwala amambuluka abanyakole tibamanyi mambuluka eh nyo bakafa ku chiku bofe batuzeka ngakwani buru ne batuka muna akaso akaso lucha olusho muganda okono kono ya kusiba olucha this no medici but they cannot see we ever see bubi in the process olucha lija kola ichi lija kuterera kazani ne baganda Museveni bamwa dogotwa the first doctor eh to be conservative was the case abesi and confirmed Museveni bamuwadde obutwa the culprits were ngatalabanga ku mambo mukyala njuba ne mukyala zizinga be bali balina okuba akafuni but Museveni on his death bed said why don't we consult another doctor ekyani akiina munsi tubuzeko ku dokita omulala ne baleeta dokita bata kuwoze ewesi nayira ngaate ono over the two besige emukiga and this was nayira whom would Museveni respect whose judgment besige the man said mambuluka is not poison ne in the meantime Museveni yagamba oba bano be bampadde obutwaka baagala nfe mubandekere wano nfe nga bandaba ekijawabakazi baali bafiira bwe era omugga omugga omubi gwe gukwasa ku nkanaga ate Besigye njuba yali amututte mu nsiko ate awanabesigye okuwana n'abaganda kuhavada nabaganda tebakifeefe yali makowano niyeabadde nnyo neguni n'enjuba anti njuba yamujja e Nairobi n'amutwala ane yefuulya mukazi we mukyala njuba yanyiiga nnyo naddira Bobi Wine n'akyala emuu abantu bano katonda ababonereza nnyo ajja mbabonereza n'ogamba nti pulezidenti agenda kulambula fakitole y'amagoola naye magoola nimuga nti yalwadde covid yenagaziwa mwe ebikolimo byebiina nze ndaba abaana bano babadde ne mwenda 3 hours yesterday 3 hours lecturingize omuyi bamubuuza nti gwafuna otya omukwano n'emirundi mye ayina omwenda first of all omwenda is a highly intelligent man ndisinza kudisoyinga mwenda naye musibale bamuvalu nemu emwenda yajja was representing 100 people abanku babaali bayita fellowship ng'omuntu atali mu fellowship Museveni na Muhoozi bokka balina million 4 ebya dola nga balina obbirya nikitutu zezaleeta abaka ba paalamenti eza Museveni zeyaleeta amasanyalaze bonna baalimu zezabayamba okuleeta kyenana badde walutwama yingini yalutwama neŋŋenda ntugendongo netwekulisa ekitutu kubanga yasiba kitutu ate kati basibye omusajja tuweeyo this people are not way ballistic tuweeyo lize emukiga yali akulya gundi lulo electric gundi ate nga mu lipooti gwe baalekawo yekka baagamba yeteyabba bamujja omu ayina emotoka nyingi this people are not way ballistic this is a fellowship bagateki bagatta mibiri ebi weza yewe muganda bukenya tebamu okulira kyogabu yali muki yali muganda bukenya tebamu wako oku 6 billion aje ministry information ajitwali ku ministry wali sente ya ziri akakazimba ka billion mukaga wala ba munyega bantu babwe ero wana yatuyamba kujeyo ebifaananyi nga bano abaagula ebyali eri ku ttaka libatonde lya UBC ebyali eri waggulu ate nze abo abasajja nabayamba nyo tebampita na kulyayo mmere kubanga waliwo omuvuka mu state house yagenda n'akolerayo embaga ne mugamba kugobye bano bo tebaakola kulaba omuntu yenna ng'akiteesinze wali sente era bamugobye naye ettaka eri bamugamba yabuziza paasipooti yakalugire ovola paasipooti nibagamba nti no ettaka lya UBC bali mulinoonyerezaako baalibirako sente byaggwira muddawa babagamba nga mu basudani batuluze baŋŋano eyo gundi wali woteri genda yolabe guli wamu basirika amanyo abalala balina kubambwa abalala balina kuba kanti yedoga ndi masita
kwetu nicho bafunamu nebuzemba ruza omukatuliki omusilamu amalira kye omukafiri obudde nga bafumbye mbizi atawo boto atogenda kufuna muki tuwali mmere era tuwali kibakuwa kitufu bulifanting dogo you know kuvena ku doesn't he get a salary kandi bada byene muenda muenda nga bale kichalinga that's not mirundi in fact kankobori buli dikson zizange that's why I'm very arrogant bankumye nebatu avuwaza na yijogo mulabali mufumu kamunyuma obujozi bo nabo muwedde munekizunza lutwe eyajanga opo jije ko bakwasa omutwe nekakata ojagenda hege nga bakwasa olutwe kakati zikanka kugamba bwe yarabate banda cheke cheke che natuma yo Yosefu sekarutira uno cheke cheke che lero tunamuta katumu sule muluzi cheke cheke che nte sole mbiye ya mulya ye Yosefu ayogerwa ku Bible yakolanga yalotanga ebiroto baganda bene bamuwalana ngwana yolewa zambwa jakuniyamu mfuke ekidoli kye mpewete n'olugosirwe ani akutokkiriza kakatobola kakati gwosokola bepolitikisyon zange zenkola kweyalabate badda cheke cheke che natumayo Yosefu sekalotera uyo cheke cheke che sekyatunamuta kulabaddaga nabagamba ki ono mumulaba ono oyo siye munyampya oyo ono yambate radio za Museveni nemubalagirawo ndi radio za Museveni zonna ne TV za yero ono mubunda situte era nabaandikira abanyankole abanyankole bagamba abaliro okukinduka ne banyampisa ekiniga lukero lw'abanyankole abaliro okukinduka ne banyampisa ekiniga ntibo omwana ayinza okulya emmere nasukkawe okuhinduka abaliira okuhinduka nibanyampisa ebiniga mbwa asindika kisindike akisindisa kinika namubateramu ndimulaba radio za Museveni eza yero nagejwa obubunda nanyampisa ekiniga aliira okuhinduka azicute Museveni bamutwala mu factory ekwa na bachelor niwe mukati wendezigenda taina kwe yakwatawo n'omu azaale ekibya kiwongerera ne Museveni ababibe ng'abakuumi nnyo sebo walawa omulaba ono omusajja ow'obubunda ate bagambo bamumanyi baba nyangu bagambo bamumanyi ono ninga yagejja bubunda bukema bega n'agira ona anyampisa ekiniga mabega n'akunira naniye mumpale abanyampisa ekiniga bano abaliira okuhinduka nibanyampisa ekiniga radio bazitwala abaliira okukinduka okuhinduka mulinyankolekitegere ti omwana omuntu ali oba omwana nayo mikolo n'akuba entwasi fabaganda tugiyita ntwasioba akabundu nenga tavudde ku mmere bebaliira okuhinduka abaliira okuhinduka nibanyampisa ekiniga bebanu neriyo ze netivi bazikolaki wazirabako naye nga hero bicycle ezo robot zakolaki zatuuka buli wamu nabawandikira akatabo nembagamba kaliwa Friday 27 June 2019 at my home in Kabalagala nembaga nti Museveni tainawo yadde yero onanyampisa ekiniga kakati ani yakwata president Museveni amutwala mu factory ADGB yasema kana akatabo baba baateekawo emisoso nga tewali agisobola egyokukolaki egyokuparticipatinga kati bo ne baba nga bebalina bokka rights ezokugenda okulaga president naye atlisi zireeti kubanga baligambye nti ndeetera aka Museveni nga bwe twabeeranga n'akasimbule kakati bwe kyebaakola ne baleeta ki ne baleeta bino ebyamawulire to compensate this abasomesa baadirize ku tv abaana ne balaba oyo bamumanyi bwobuuza abanyankole ono bamumanyi ono owobubunda akasembule kyamusuula kuddira kulokolayizinga mu Buganda makula simanyani mudwawulira ani asobola okugula mudwawulira bali abajapan soni simpotiki era neyani byonna bwe bitambula ekigandalized ebintu bye
nebibula market nti eyo tv bagiyitaani ebyo mu Japan yabikola amannya gaabwe naye gwe omuganda nga n'abaganda basinga baavu simbule kyekyamusuula two simbule yeewola ssente mu PTA sente nezimulema okuzaayo nebamubulakalestinga mu nsi yonna tewali amuwola naye nga simbule yasooka okuleeta amabaati gagundi gonna agamamyufu amaki owa gundi yajja luvannyuma omuyindi yena alaba maketi nti bwetunulya abantu bali excited n'amategula naye amategula okugakola engalama naki waliwo amabaati agalabika ngaamategulatugayitakategula naye kakati gundi ye nga bamununula ono bitatule woteri yabadde egenda raunda lingi sente zajja yali agala kubabba ndimani raunda lingi abasajja balina sente abayaga mpitirivu nnyo ate omukisa gwembwa omukisa gwe tegwisa mbuzi mumalagala nze banjoza emyaka zimwe bagana omuwa sente naye ateraoko ne bagiwa lwaki abaganda bo tebabawa yowa argument ngono alyomenga afukula bufukuzi ono alyomenga ono katikiro kan be tribal kabaka kan be tribal yes look what the other nationalities mwafuna omusajja alyomengu kasaateeko kino enyuma oyo bwe buzibu bwammwe tewali alwanirira baganda yo kasaateeko ekintu kyenyuma kuba yali munaku nnyo omuganda alajana tewali amutwalaatani anaamwogerera ngaomuganda kuba ava mengo gyobadde osubira abayambi osubirayo basi saida bumba babatwala nti babadde basajja balaba sente nekino tumutubulire saida bumba asalirawa kidu makubu yaberawa kidu makubu ya profesa yasomera yero university nga mwana mutonyo nabera profesa emake yetabera vice chancellor owemengo kasateko ye agiselfish ne kabaka kasona amukolera madivani oba omwana oyo yalimu omusayi gwabayingomwana sentezokoizibentionmani ate buli lwemubako abantu basanyuka gwerinde abaganda bobalimira ajja kubeera oyo amusomerera amukuba oluwombo lwenkebuka katikiro kasaba mukuba oluwombo lwenkebuka taddamengo oddamulagizawaliwo abamunoonyaotenti alina amagezi naye kiki ekimulemeseza okutwala eggwanga mu maaso era nkubolere tukita sulemanic sulemanic judgement teri chief justice wansi yonna akwata buyinza nga talina sulemanic judgement wano mu uganda omulamuzi alimu ogo alina sulemanic judgement katusi yeka tewali mulamuzi yali akoze sulemanic judgement mu uganda katusi yagamba nti bwemwali mukola constitution mwatekamu valves mmeka bbiri tamulimisi ne egirimisi byonna mbijemu kyewowongole tikyali constitution that was a judgement kasitulikisi yenamunyiikirako kubogolera mutani wange ngaze mu kooti iziyanga bati bulight yeteekayo yeka sidaw nali mujjayo yes mugezi buye intelligentnakyoeintelligentwalimuyo mukooti namutuuza ku ttaka kubanga mwana muto katuse nali mujjayo omwana wange nali mujjayo ate omu oyiro samujjayo uye nakyolere bulight era twazisegundi mukodomi waffe phd profesa sonko era newunyiza katonda nti kale emitwe egyo n'atagwa mulala emani wez doctory gwekyogamba nti no buli mugezi omutwe bandi gutemyeko nebagulekera omulala ye n'agenda katonda yali badde obonga abuwaku mulala abagezi enyo tumanyi nti abasajja abalasabantu abagambye nti wandi batandikiddewo ettendekero naye erisomesa ebintu bino kubanga amagezi ogenda nago faza omulala bamwyita kiganda yakoze statement gyesimulirangako era nagenze nemukwata mungalo nemugamba nti nze ompadde ekyokuvumirako abantu yagambye ti omulimi omu ebuyindi yakwatanga containers bbiri enamu netonya nazetika kuki kumugongo ngaobatuukira eka ngaetonya terinaki mazzi etonya nemubuuza nti kati onetikiraki kubanga tugenda okutuuka eka nga tewaliki nga temuli mazzi nagamba nti ate gwosinga ono atatiirieka magezi
gwofukirira byetulya wali mwebitulya ekidomola ekitalimu bitulya ekifukirira yagambye abawumufu fe abawumufu oba mu ddiini oba muki fe tuyimirizaawo ekereziya fe abawumufu yagambye nti ani atafuna munjafa bwe zibanga munjetikazo muli bwabafunamu genda ninjetikazo kakati bwe sooka olabe ani asena amazzi n'aseereza ekkubo eriva emugga gwe kennyini bano abateeka egundi abaganda tukuyita kutengeeta nga ekidomola kiri hafu oba ensuamazzi gagenda gegayiika but who has ani yali agambye nti afukirire ki era omuddo guba guki kukkubo yagaa abawumufu fase ekiganda yagambe nti kontaina ezitaliimu bituli tezifukumira birime naye abalimu ebituli abawumufu naye omukazi abanamusazaala ayina kuwummuka ebagini ayina olubuto kyobaddeogambaobwoko bwange ewadi twewise kati kano akatabo kayaba factors nagamba nti museveni bagenda performance yegenda kubeera mbi mu 2021 yes nakawandiika nembalaga nakati bikyalemeddewo ate kuluno egenda kuba mbi nnyo ofsad on wediosday january 22nd 2020 at my home in kabalagala nembaga nti mna kupafuminga bubi kubanga ebirumu abantu bikozeyo myamu eriyo list nempandika akatabo kano nembaga nti sudir mumuby ebanka ye nemujja gisese olaba nga asiika mutebire amusiika banka ye tebagizaawo tababonyabonye ni bamala nebagimuwa oba tibanagibasinga mu kooti nitubakyanagitekatibalina kumukompensating ate baali basiru nnyo lwansonga ladies and gentlemen god bless you offsad on friday 11 August 2017 after my transcall program at impact fm completed at 9 AM my residence at shengera akonakona okateeka wali buli kyempoliticitinga kibeerayo kakati nenkugamba kano muhozi holds the key to uganda's future politics yes tulina womusuula akukunga kanene okusinga ku buli okalaba anti okiyita scanning bwoba owandika ebitabo nzembala bawandika ebitabo ebinene wulubayo kitabo ky'emitwalo 10 tukiyita scanning n'amawulire tegakyalina binene ebyo gundi byeyawandiikanga waliwo omusajja omugiso scanning tiwali ayagala kubeerawo amawulire 15 minutes inkululi the sports international bulletin of news 15 minutes nga gawedde yes gawedde saabasajja kabaka lukoma nantawete oyo tamanyi Mr. Museveni not his excellency the president we don't have space communicators we don't have space okay ditinga nokatambuza we don't have space his excellency the president of uganda lukoma nantawete saabasajja sebuufu bwange okyete kimenyi kusomuli mukitwale mukatemba ate bakikoppa olina edekika 15 ngaodda mubya lukoma nantawete owomumbuka owomumbuka katikira wa buganda kabaka owemanju owomumbuka was this time edwama actor kati nabagamba nti muhozi tewali wasobola mumuteeka era kambabuulire kano ke kataba akasembayo kano nali nkawandise nga papa ampa emikisa nga nfugamidde papa nga ampa emikisa nali nkawandise ku banonga mbasonyiye akatabo kakwata omuliro bokisi zange zonna zakwata omuliro ebyo waffe byagaana tosonyiwa my tenure humiliating battle why you should forgive kakwata omuliro nalaba zakabokisi bagaana tutuzanyirako wajja wanongaokaaba balekituba ddala negaali buyindize nakano kakizunza lutw akajja wajja ngaotukabirira nti bakuli bubi ate otugamba mbuosonyiwa bakwata omuliro gwekenyinisikatebakutwala bali abasajja bakambu abewaffe bakambu bakubye omusajja nimana duka ate nalabye nemwenda
Mwenda ya wagambi, nti that man, mumuveko, mwabuli muka na bulanda, aliku bulanda za 3 hours, ngambaraba. That is what they have failed to understand. Situation evaluation. Kati nze ndiri yolisti. Museveni musajja mugezi nyo. Museveni encourages the snakes to get out of their holes. Wakandi Museveni akanyo kumulambe ebweru. Aba sezine baba yoni bazina. Yena aba kwaga. Ntife ya tulise. Kasa tu agenze masaka nalabalale nga ya amani. Ayisomu hozi nga ayina kombo ye ya presenti yinyini. Ayina kono. Erikone chito yile iti. Nisa yilensa hasidi. Nimanya. Era nagamba kasoro. Tikasabu na hapuma Museveni mchileta mwaka jaji. Nga chupamo. Ya chiri nyemu. Ya chiri nyemu. Kakati za mweri yolisti. Eira. I go. Nga ngeze mpoliti kisogo kwebaka. Oba I join in Namyalo. Nemukunga. Hei. Ata wali waru saneti mbela. Hini ndaila katigena wa Namyalo. Hali chie nkupoli zao. Kukuja ngogami. Tegole wano ngogamba kwa ye musajja mugezi. Che ya koze kiribuwe chisi. Mwoya galachi. Chiche che kutabula. Mwoya galachi. Nti. Omenye ebya maje mubiveko. Timuhozi yali vude yungani. Ngata dumi deko maje. Nabaganti every priest wants to become a cardinal. Oyo bishop. Kitufu. Yes. Chokote lila. Chorwani lila. Chorwani lila. Nti nze potikisi wangu mkwaya mwono nanani. Nende wafe mufuka amiri. Nga bebazi zeze misango jabu. Wa Ghana. Na Ghana. My political career was shortened. Baina kusasura. Kati president kino yeye agadde mutabaniwe. Yes. Akompulizi. Mukati nga short. Omusajja anti nabagamba nti decision is dictated by the past, the current and what you want to achieve. Kenya wali omusajja bali bamuyita Major General Kariuki. Joseph Kariuki. Yali kamanda wa Air Force. Mu agency nga bagala okuwamba government ya Kenya. Kakati yali anyomwenge gwe. Major General Kariuki. Omusajja najja omuserikale nga avudde mu barracks. Namugamba. There is a problem in the barracks. The Air Force people have created a code name called Maji Chafu. We don't know Maji Chafu, where Maji Chafu originated. Kuba ali bagitumye Maji Chafu. Maji Chafu. Kakati yena akiwulira. Aba Air Force bagenda kwedima ne bakozesa ki Maji Chafu. Nategeera na kama maji chafu lwaki ffe batukati ngofu era kyekyaleeta kuyamini tebabatwala mu lubiri oyita ojoka ayogerera mubakyoli n'abalamu abawesinaira ne bagana tunalinda kutusala kakati Kariuki teyamwanukula mi natumia pombe yangu tunaonana baadaye tunaonana kesho. Aba Air Force bali bawambye gavumenti yammwe. Bamubuuza. Kati ani alwana okulaba nga tewambibwa. Musomali Meja Jeno Muhammad Muhamudu. Era Meja Jeno Muhammad Muhamudu yali musajja Musomali. Yeyambako. Mwe yabuuza bakamba be bambadde baagala okumpamba bajaliwo bakye. Era mmwe omulokole ne Museveni omulokole. Yayita abasajja abo abajaliwo abaali bawambye basaye. Nabajje Tanzania n'abakuba amasasi. Bonna. Bonna. Abali bakoze ku omusajja bali bamuwadde bomu asanyewo Nairobi ti abakikuyu najisula mu Indian Ocean bakwata abakazi abayindi nebeegabula batumbanda nabagantu waliwo ababbi abagenda mu caki naye nga abantu bagasinga buzibakati olaba omusajja nga yeewaga naye ng'abantu bagambye naye naayita wano nga buzibye nga ye ssebo gyewaga bwewaga sawasawa na ssekoko omanyi omuntu alina ssente amanyi bamuwagala ne batamuwagala kakati Kariuki bamusiba emyaka 5 why didn't you listen to your junior akubuulidde yaleeta information. Why is it you? Naye Kariuki nga gavumenti emaze okuvaako eyammwe yasaba amagye gamukkirize addeyo mu magye lwa kintu kimu ng'akaddi bamugobe bulungi
akole emikolo egikolebwa Major General nga awummula. Do they read? Bamukiza naddayo. Ati yakisaba kooti nti njagala ebitiibwa by'amagye biri byonna. Nga bwe nnaali retired as a Major General. Naye bansibira bwereere. Kye nsaba kooti kye kimu. I miss this. Nganze bwe nkuba nti I miss an opportunity. President kwe yali ngambidde nti mwanange nkoledde nnyo ne mukulu munnange baamukuba amagulu genda owummule mirembe olabirire abazzukulu. Ye yantwala watu mwebaze kwenda lindo kube genda omutte. Ne muzeyi alina gwe yali asiibudde. Zinganda bako nabatwala bwati. Abaamagye babasiibula tinfunza teyaliyo kayikula teyaliyo. This would apply. Nti gwe tuyinza kuddya abasajja bano bonna bakulu n'obatwala ku bwadivayiza ewatali mirimu. Oba bali kale tebalina mirimu bajja kubeera yido. Sempijja ate kati agenda kukola ki? Akoleki. Mukenya akoleki? Ekifo ekyafa Museveni yakitta yakiteekamu abantu bangi nekifa. Kati yakiteekamu bantu ba I don't want to mention them. Chafa. Nobody wants to associate with this. Kakati. Nti. Ono. Kati mkose. Ya funye. Nti. Akomandi ze kama je. What do you want? Museveni like a court. He gives you. What do you want? Kakati balam. Ukubadwe wani ya mkose. Ngogenda kubela ni kufuka kwanga. But minister of funye premature. Umula. Umula. Unasumbua. Nani? Iluba dono ya batu mista. What you did not expect. Chobala bana masaja ba mafia ba gezi. Ba innocent. Baki ya ni bakuganti gubirundi yoyina abantu. Ogena mparlamenti ine. Petoja tukorela. Quarter cent. 12 times 5. Emezi kumi nevi. Kumi nevi. Okuji emirundi. Emiyake itani. Emezi inkaga. Emezi inkaga. Milioni ya satu mutano uli mwezi. Katuzi kuwa ufemu. Bilioni yezi. Bili. Jezi iti afuyonti. Mwazifunye mwadivuansi. Yee. Yeah. Mwugenda kukula bibiyo. Yes. Kakati balamu gumugenda kukulotize chingirako. Nti balamu kakati yeye odamme kamanda. Taichi asola kumedulinga into politics. Ate chichi asoba. Kakati balamu bamuwade chia. Uwa minister. Eda yuze ayingi de municipality. Yee. Yeah. Ekite geza. Nti ye uyoye mwukozechi. Mwumujemu. Ye mwumusindise. Kati mbala mwagata kwe simba wo. Hey, kumunisipali. Adi munisipali ye for DC. Kumanji kai inakati. Kakati mbala mwagata. Mbala mwagata. Mbala president ya namu kwenye hao. Nchimanyi nti mwozi nga ya mekamanda. Obote ya gamba. Ngaba kubiyobuwa kaba kamukaga mwagata. Nti ya babasi mebi fulijje mwafeko. Umusaza mwumaro kukuba guwa ginga ne guwa ginga ne guwa ginga. Chile chema vika chikire chitine chikire. Chile kika soku kwa umutwe. Nogubetenda. Whether you want your not, fiba to kubye. Nawe wakiriza. Ndi wati. Bakanda ba Museveni. Baba biba ugina mutabani wa. Wali omulala. Toyota. Baba biro omulala. Basobi. Ati when it comes to Museveni's family, achaji ina mukontrol. Tagamba nga ko sobi na avamu. Sodo na avamu. Soda. Yavamu kaluwele sembamu. Bakati ya kitekeza na buba bakozeichi. Nabuwa kiliza. Nabote ba mungu ya mungu. Nababa kubie. Ya kubasari na amuteka wali. Asalama nyinyo mkuduwe. Eh? Yes. Kakati onacha wala zempaka. Mweba kubie. Museveni ya bakuli ya roi. Kadugiri. Zange na azoko. Rich mizundi. Jangwe wangi. Wabe watu yita. Alakale kulabu umulambo. Kizunza mtu mu. Kizunza kani mulifu tibana mu mjoganya abantu. Even God cannot reconcile us with umuko. You have destroyed my property. Never ever come back, Mwenda. How did you do to come him down? Mwenda never pursued me. Mwenda Mwenda si yagata katambi yako. Eee, si yagata kunzi tayategira. Eee, yagata chinkane yakala yukio. Nkubie, nkubie jogori kufumo se mnyuma. Elakati ya gude. Kamba wude Museveni ya magese gaina. Museveni aziri kurute these own musicians. Bakezo bani. Baka nyama kangiru na agenda. Mwenye Museveni chava kwaze. Ezikari ya mkome yebu sitema. Tojitwala mu National Park nelera yu. Yufwa. Ya mwenye ila mwenvu. Bana baba ndema mwenye desente za gala zaavu. Bili yoni mkaka kezo. Ziba mwenye. Yon afuse mkome yebu sitema. Baji tute muzo. Uwa gala, uwa chi, umusaji ya kuweredeo afuronti. Oh. Ato chadamu. Uwa to chadamu. What if you try to fight him and he invokes the man?
This is probably chameleon, million, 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 this is public money. Niyati Museveni ya azimua. Niyati chie kuburira. Museveni ya bako nizabu gabu. Yizi disarming them. Nkume yemu sitema. Njoba jikanju gira mevu. Nili. Titi agene mu National Park. Tosobola kuhigi. Haa. Can you turn against him? Tosobola. Mendo seme mwibu ya kola anga. Mwibu ya kola anga buwati. Mwibu ya kuita anga. Nga mirundi. Ali bitter. Why are you bitter? Do you have a family in Kenya? No. Ugine ni mukazi uo. Atenga mwita ina mukazi. Yaba fumbira chai. Mwini. Yonita ina mukazi? Iye. Andi mukazi uwe. Abakazi baine buba na ubuja. Mwini. Ya ina mukazi uwe. Kati asome sabo na. Katichiba chinyata damu gamba. Tuzinefe na mundongo. Ozine mama angina nange zine na uo. Tuwake soli na mwini. Mwereze meseji. Mukamu inaganti chinyata unyo kukade. Nagano kuzina na ye. Mukazi gaya mkulabu binyo. Kakati atemo ya jayo mkazi omulala. Mkazi na mkubateke mudai ningi guondi. Mudancing hall. Mudancing hall. Mwina wera wa kazi. Yafata ina mchala? Ya. Ingu msajari wa ama. Mwita ina mkazi. Kati ya kola angati ya. Tewari fascinated. Ya mkazi ya mwimbara singajo. Aba bakazi abo. Hey. Akubila nuli kumbaka. Anji ya gamanti. Bonofune ichi singa u. Gina musu ulawu. Na ya gala akutila hao. Ya akutila hao. Hawa sajabu na bavu wakazi bebabikoli. Ya wakazi bebabu waza. Yes. Mwakula banguli wa amanyi. Ni yanda ya wafuna muwe. Utuwa uwa tuwa lukota uwa. Wafuna muwe. Ni yanti. Umujiyo. Ni ya kujimbe singa mungu ulimububuka. Yewa aliba mkwana. Ngabutu ina. Na hakule mirako. It's an investment. Ina ichu chukuru. Kakati kwati msebi ni hakoze ya wa jimbi ya wave. Ba controllinga. Ba kenzo. Mwiche ya kola anga. Wagenda ange uwe. Na kuuza anga birundi wali bita. Why are you bita? Ntua mkwea niyo. Na yu nune bintu ya ngebiyo na. The sentence ya ngezo. Na nasetu wala. Njafu wale nkome. Nzijono mbum. Even God cannot reconcile us. Atatu uroku. Nechi suza lupe ni humuko. Mwoyi kwa manyati. Kajanga kajako pati. Jaki. Ndi waba antu kurukudu baku. Bentu wa jasi. Mkono tamari. Toja kusakola maa. Kakati mwoyi kwa kubuza. Na tuwacho libita. Kakati ye mwoyi ya kuwa kola angabu hati. Ya kuata anga sente ze mboga. Ezo kuri ya waka. Ni nyumba. Ngazi wa mkazi uo. Women don't forget. Eyo yolukutana. Yemusajia omu kwa westana vama nye vya Buganda. Notafiri. Lukutana ya kule zana au. Ya zandika na kapuruti buwekati. Futa kano kutunda. Ayagalo kutunda amguzira wali wuna rungu ya remirao. Mibu wanamu lianga lukutana. Nzipolati ya mbili yoni kumi, nga kuwaga. Habili. Aguliane kamwenye, na kuzibira ni nyumba. Hii. Nga nomu kazi ajia, alwiti nesi ingi. Mime libeba kuka lekanawe muami hii, umusajia ya tuwa. Who is talking about? Ya kukuli ingisa. Ania, ania awada na lukutana hao. Lukutana ya beta. Kupaya lukutana ya liyama, land is appreciated. Botunzi zwa musirugo na buafuvo. Mwevi kutawanyiza. Mwevi kutawanyiza. Notunda. Hii. Ile lukutana tiwadi ya mwenye gawo. Mwenye wachama tuwapa tuundi takali ya hawe. Tiwate na kuvayo mwafi ya driver. Mwenye mwebi sirani. Tutunda nyumba ya chida wato tuunda. Tutunda vijio sirana. Kakati that's why. Ntia mwye choku vili. Ya kugalanti ingirangu. Musaji alistabu ni nganzi. Nga mwye ya kuganti. Inafamu mu Kenya. Ntia haa. Uyinashi. Ya kala kola chinti. Zini musaji ya wataksi. Ngugalanti ingideka mwenye makumi ya vili. Bazukui. Na uwe njini. Simu ya mwe ya liya reti. Seta usi Nairobi. Ilaka reti. Ngefugo uro. Ii. Ilaka reti. Seta usi Nairobi. Nga kubila manager wa Kenya Commercial Bank. Afu guaranteed mirundi this amount of money. Tose sura. Ye mwe ya kozei. Na ye mwe rumbo uru na kuwaru. Bakoti bairi ufusipa kuwa kwa zemu na kuwaru. Sente mazidota zonamu ya ziya kuwa. Ilaya chikola gondi. Jala mwenji odinga. Na mkukarantingi la senti na agula bus. Boya mwerega ko. Ya zokisho ni ngoro nako ni muko sirawe prices na yafu wala. That was mwe. Okumaya mwe ya limusajia mgezi. Kurudu. The professor of Kenyan politics mwe. Mwe ya ita minister. Ndamu sebe ni wana ita minister na mga. Mwe wa mwogenda kukua.
yaina intelligence kuguraundi mwe yaita minister wena amutegeza yaita minister namuga gwemba densha kuagala naye wamugenda kugwatulina bwagese kiwa very arrogant nkuwadde sente zogenda okula abalonzi nazimwa purpose for what kugula balonzi kugula balonzi umusaje na roza nti mwe musiru yagenda mutidi dobi the equivalent of our spear motors agule benzi yevugire yevugire bagende zibalanga mfu fake money zifude wa president okutegeza nti mwe yali musajja yamuwa fake money agenda agula abalonzi agenda agula abalonzi yamanyi abalonzi wazina jira mu circulation Kenya nene nyo okujja mu banking system nga nakaluka kwenze kawedde kawedde ani banking mwe yakubanga sente mfu kakati ono yagenda kuzigula mu bezi ine ine kisajja kyali kisi ndi ne bamukwatira yo bamunyereza yo ne bakubira mu yesimu abati dido bimoyo was accessible yeyina muganda wenga bamwita makatu makatu nga nibo abira ku kagondi buno buno bugondi bwa bwamasimu akubira moyi bukolo box eh na mu yeyina basajja be bamutisa banasirwe mumba asanga tebasoma era ba nga afuna information ukamba the king of ukambani mutisa bamubuza nga mutisa wasomaje I have a master's in the university of life teyasomera kodda nesiru nga teyasoma asinanti minister anti minga bogera luswahili abo moyi bakozesa yabagala yaletako chief justice Benard Kyunga nga musajja abadde DPP wa diploma namuwanika kubula musi but he killed the system kakati omusajja oli but he managed the Kenya for 24 hours for 24 years niata Kenya nekula era bonna bamutya kibaki yali amwefuulidde bwe batandika okulwana ne Raila Odinga Raila Odinga yamukozesa endaga namugamba nti gwe nkuwadde molasses plant ekyuma kya sukaali ggulu ekiri e Kisumu n'ayingira mu kkano nti alowooza nti anaamusikira n'amumma bwe yavaayo nene bo yali si wakuzanyirako anti bwe yavaayo bonna ne bamutegeera era dashi waayo ono omusajja ono omukodungu wa Museveni alinga Raila Odinga ye ali selfish bonna abakozesezza asigali za kinyenya mutwe yekka abala bonna abakozesa danamanyanamufunanatuba nali mwenda nga baleke kyalinga nti that's not mirundi mwe n'omusajja namulabye nga amukamba nti kuwakuwa mukatebe mirundi n'akatebe kamubuzi na Museveni kuwakuwa mukatebe yakukuba lwakuba nti yamugambye nti gwe kwepankapanka ku Museveni era jjamu kuba nnyo sente azimugjeeko is losing one yefo Museveni does not destroy abaoponent bamukozi nabasigala nga bamwogerezeko bati if it opposes the government kibalimi okutegeeza ajiwamba kizunza lutwe kakati Museveni yakubye organic trade najisula kubanga ye sente yo kamwe bajja they have been suffering a series of losing companies mu education yayinamu amakampuni aga nga ne bwino naki byonna bibi ebimujjako kakati tutuddeyo omusajja oli bamusika bakubira mukuba he must be obedient omusajja yamugambye obuzibu bwaffe twakutamwa you defy the president is not mirundi I'm sorry did they call you recently and punish you I'm sorry we are tired of your saying sorry every day you say sorry is your character change your character stop attacking mirundi kakati namugamba no is the genu who has refused to hand over money to Mirundi amuga akankubulize ekyama sente Museveni yazizayo nze bali bagenda okuwa Mirundi sente yazizayo yazina amale okugunda ifinyenya lutwa abakuba president Museveni alizireta dinga togenze omusajja bwe yamugambye kati nze sijja kufuna yamugambye nti nina kumala kugunda ono niro mugunze mugunze na kapapule kaka yise mwenda na mureke chalinga mwenda esha wezi nienda kamukubira yageze mura kuba mureshe talinya akasajja kamuge nti president yandagira twali organishi trade tukola chi tukola transplant yoka what if I bring and they give me a percentage namugambo biite mitima jante nti omulaga jizu kufuna bwe kanot akasajja omanyi bwoba oluzize political power okitegeera betuba tebakyakolaki tebakyasituka waliwo akatamira edowooza bwana yakayina baali ntebe obote nani obote muwanga nokera olutwa nga bamuwanga banyumye bawugane bwe bati obote ayogera bamufiisizza dda nga bamufiisizza dda
kati otecha ina political clout mbali origini otambuli anti aganyo okukiriza nti mukozi to step to be stable in his new appointment aina okubanga nono takola nga mweba siza ye yingide mubamba baziba tumukunde bani uno muko yete kitegera ganze mukuba aina mukube musanyiza wodda ne wachaluwo mtu mulala sobola kuvuganya president Museveni anti aha ngonde munda muchibina ngoje komukozi atirudawa nakugamba nti nakugamba ji wali wakatabuke na wandi ndi kitagenda azala bagenzi fabaganda bitu kugamba ono yali muwei chingi ono tamushumirie nga balala amumuza bwa muzaya amumuza bwa muzayo ye ekitegeza yamupimie ngatana bakubira machuwa kukwata ki bwa president eroyo muvuka kya badagamba the boy is really machuwa kakati atoba bachikuwa the boy is really machuwa aze yumu maji nige miaka chali machuwa kati yono mkuu kati umwaga za kati muhoza ine miaka na mjuyo yulike mando anekizunza lupu muhoza ine muhoza ine miaka na mwenda kusabi ni agenda baku baba marimu si miaka na mwenda hati yesha abadaba miaka mwenda kusajia wako bato is a family bato mkuhozi takanyi yaro wazambu agenda kuzimba chi chumula buli wajia mtuwa mkuba ya gina mpale agala kuzimba mpaya iye mkuhozi ine abadaba kona Nyebisiyo neri mugwanga mune enyebwa ko muntu omu nekizunza lutwe nekizunza lutwe baje kakati mukuru tamale obade tambi oli minister minister muyabaga nti abawadde ki saint fake man nzenzi muwadde mumusibe did I tell him to gandi buy Mercedes Benz muyi yagamba abati didopi enyembo mugisibe sinamu wako sende za gula bezi namu wade sende za gula bachi baronzi yanzi meji zini fake nga wana ba enari mulubage na mdedicates conference ni baku wevizike ni inga vionari ifu kwa mwita wako zani mwai mwai nako ni chitu ya chirala na ita professor angalifu na mbo yanti na mgamba here pumbi to assemble a team of ministers na aji assemble yika naye ne yeteekamu olwaddayo n'olugambo lwe gwenkujemu mwe yagenda okulaba ng'amasimu ge bamukubira mayitirivu kwe yali accessive talina banakalema talina banalwiso talina bani muyimu ozeke milito accessive basajja biba kingpinzi bamutisa banasa bani banasiya nomugambo nzongobye mweki yakola okimanyi yafunira lisiti yemu ngono yakoze olugambo taliimu nga gwajemu ye nga kyayagala kiri kibu oba gwe wagikoze nga toliimu omusajja tomanyi nti yagwa eddalo yatandika okuvuga tukita nga kakoza mutali nga ajja mu kibuga namuwera okugenda muis african commission bwoba oyagala okutegeera politics abazanya politics soma moyi kwe omusomesa wa pulayima KTF gibatalinga uganda abakerenjini baali bameka Kikuyuzi, the platform Kikuyuzi. Obafuge miaka kwa amanyo kusinga wane wafe Uganda. Fete tuida uni bibi. Mwendo suma katabo kawe the Kikuyuzi had a steam. Ya ina nuomu kazi omuchukuyu nga omuita lidi yani. Omuseja omuita gisunguli. Namu mujako. Namu bula mweni nye lidi yani towers. Na honu ndaka uli lidi yani towers. Gisunguli. Ya mwaka kwa mwurunzi wento kwa nuomu wale omuchukuyu. Tosobola. Tosobola. Tosobola na mujako. Mwengi kept quiet. Mwiyagenda ngewabu mulifuti vali. Ngawali yopo lufiso komisona. Yoyita kurodi pulo kwa ngatadeko. Nebendea. Minister, Vice President, Minister of Internal Affairs. Yatwala ne police. Mauma uwa mkuba na mkube mpiku yita kurodi pulo kwa. Umuchukuyu. Akuba ani? Akuba? Yes. Mwiyagenda mkasuma akata with the making of an African statesman. Hakamwe. Mwiyagenda lifuti vali ukulaba chinyata. Ngati yewabu jiba mzala. Nile chinyata idaya maka. Abacho kuiba genze yo kuba yeta kalizi fata yo. Yatuka we sawa sato kumacha. Vaisi wea mkozeji. Chinyata nala babantu bonna. Teyamula. Yari vice president. Vice president. Nala babantu bonna teyamula ba. Kakati. Ni yibaka. Nala banaba zinyi kapa president bababira. Mwiyasula katibe nga koze buwati. Vice president. President ya mwisi. Eruwa chitula. Mwiyasula katibe nga atudibu wati. Chinyata kwa zuku kwa kujoginga.
ati ya inaluru nkatezu kuzifuwa msaidia mukadi mbaya yao wa miaka nsangu mkaga mkaga mwesele musambu nana enewe mika nipateka wene teka to speculate on Kenyatta's age is reasonable okugire miaka jaki ya mkani minasikia wantu wanasema Kenyatta mgonjwa Kenyatta mzee mama angina yuko wapi abalage ndingende wakoje shimbo wa Kenyatta ya ine mbobo nga ine ne jacket teyo zebwa ya black ya bilanga ne nga ine akakufu ke akare nini kiateka ngambula na kama wewe watu wa Mombasa mnasema mwiko nyuma yangu mnafanya nini nyuma yangu wewe sema tuko pamoja muri basia zimu abali nyuma yangu ya bigoba sema president tuli mabeka muri basia zi mnasema mko nyuma yangu mnafanya nini nyuma yangu hey wewe sema tuko pamoja tuliko we are your shoulders ni si nyuma yangu mnafanya nini nyuma yangu banange ye chiwera sema president tuli mabeka unga mko leo muri basia zi he was an old man ole mosisina ye na ye muyi na musanga nga chatunde kukati na mkwate kubibaza venga na mkwate mwye have tested you mwye je wano kuafrikani kuoeyu na mwye wane nako amini mtu wale jaja viraz tiyamula kama jika atende saka lage South Africa when mwye went back as the vice president minister to go research it for taking a minister arms to Kenya to overthrow the Kenyan government nimeteka usungu grupu ngono mkoja abada atadewe change the constitution guru mbamu kubi azemu bani hii mkawa with the moment he does not realize the dynamics nti Museveni cannot allow him to operate agenda kuwafu wala ya wedi agenda muwafu wala anti Museveni ya kugambi organi trade yeri musente yesika dewo nti omuntu omutima gwa dole mitwalo musanvu amaugwe ka dole mitwalo musanvu esiko za dole mitwalo musanvu zombi biri mitwalo 14 obusomi bwa dole mitwalo 10 omwana omuwala aine miaka 16 nabi mwena bamujja ko ni productive system kula milioni za dola musanvu yes a human being has money kati Museveni abakonko na ateba jawangu mbo mirundi mirundi if you fail to me because I knew much about the organic trade, you are arranging for the good. Electro Volant when I was a job in the government to tell me in the why. Nalaba meeting in Jajiba Kubira. Ngabe we yomba wa wawiya wa sawo ba wa nobo na 63. Baba tuziza mu meeting baba saba said. To hire lawyers. Hey, banduka. Katiba ni abemu ya kubayi to chidamu. Teba sobola. Kakati Museveni kasamazo kwa mpawari nga mulago. Na waka hindi Museveni chakoze. I is demonstrating. I na power is still in charge. Fuyetu zikiziza. Amo ya wazikiziza. Ununadayo. Atoma zikizona ine mundu. Watobe bebani amuli moku. Ni hika kati Muhoza kwa wiku. Paramenti. Hata chatuita kako uchi Muhozi. Iyi. Kwa presidenti. Hata kutipa tetu zimba chitari mba kati chabate. Kukubanja. Kompita msiru. Basi gampa denga Muganda. Anti. Kese nakubidua nyo. Kwa he was expecting a better life. Yes. Anda Muhozi. Katikita geza mse shinja kala. Nenu wa mkubi. Umuku. Umuku ni jogo. Ate yo mkara uoza. Ntize jamu yamba. Chichaba isiza muenda. How can this. Whether me or not. Ngoto cha haribu. Museveni agenda kukuba kumalize wadala. Karo makisa kugamba. Ti wakuba nyanganyo mtu huu. Abala niba mutia. Mchala zizinga nga bakajia. Abasika nibiba kubu umupi. Zizinga uzarindi before court. Nabe na kero zira. Hii. Panake. Museveni. Ekitekeza mkudumi watage na mkuba mumalewu. Kubanga ono yake. Ono ye abadongo mutawana ako zeji. Akiriza. Yari kama zina kato, katono koka. Utegedensi nze ni musajja mugezi. Ndi musajja mugezi. Unu mkutu na shura na kizu. Usigazeta chika, ilimu yoka. Haa. Nabaga amba, tunabaye ndarabili. Ndi, nabaga amba, ndi, obusika buwa Museveni, bulingaro inibo. Obusika buwa Museveni, buliruogeza haku, okubutu wukako. Ngabwe yongira yu.
bweyongera yo era nkikugamba tujja kasoma next week ntinze ebintu bibiri binafunako impact tulisaitye poemu foidi hamin nga ndi mupisiri tu yekyo gye twakola ne muto wange kati yafa twave ewaffe ekalagala ne tugenda enda kukyanaamirira nga tulabye musoke kimusoke twali tulina stories ngekimusoke kyanywa mu nsuwa y'omwana omwana naafa olwaweiti kiina omutwe gulinga gwante every time you come near Musoke, it disappears. This is Museveni's successor. To better run for two Funyakati. How long a day, Yaka Emek? Are you never? Are you later? Musanvu, Mulamu Gunda, which you know, in the Musanvu. Tina in the Musam. Over to another way, the possible. Oman away change of Pirawa, we make you go to chambers. Twelve CB devil. Kali. No, you know, Omuran, make Jogori, Jogori, the card of this. Tana Mania, Museveni, yes, Tokanga, kubanga mumunya bonyeza nyo family yange nebo nabona siri ogera kona muko na kizunza lutwe kunsi mukaburi ne muguru ne mizimu ya patijiri ebu zaka sija kaji angaba kaji ako pole kula amza jangu kwa somu tuwe wali kasija kari ngeda kuongera kuwa kuwa recording za mwizu nezi gira kufumba kani naba ni mimi milioni kumi nezi kemani yiku mbundu weba tibaga la bafati baka la bafati baka kwati noru firu wako kadu kadu